na yezo olwalero byengendo okwogera si byabwe wabula byengendo okwogera nkusaba ku lwa Katonda buli yenna ali wano nga muzadde abiwulirize bulungi nnyo wabula tanyiigira oba okunsanyukira okuggyako nga zzeeyo eka nassa wansi oluba bw'anaazuukuka enkya afune wanteeka naye kati tonsanyukira wadde okunyiigira baganda bange ngenda kwogera ebigambo bina ekigambo ekisooka buli muntu yenna nga muzadde sebe ekirungi n'omukulu wa kasolya w'oli mbeegayiridde nnyo abazadde nze ndi muzadde njogera nga muzadde kati abazadde mugonze mu kigambo ekiyitibwa okuwasa mbeegayiridde ngenda kwogera ebigambo saagala onnyiigire oba onsanyukire okuggyako enkya ng'ozzeeyo ne weebaka n'olowooza ekiri mu kikeewammwe n'olowooza ku bawala b'abennyoka abaliyo n'olowooza ku baana ba mukulu wo abaliyo n'olowooza ku baana ababo abakwekanya obukulu gwe nga tebanafumbirwa baganda bange ekigambo ky'okufumbola ate abirina si gwayagala tali mu myaka gye abirina mukadde nga nze sekkadde agadi enkomerero ya byonna nga ayagala abirina ate emyaka tegikwatagana omwana oyo ng'alemwa obufumbo kubanga omwana akula nga mu bulamu bwe wallahi okutama wansi akutama asaala kakati gwogenda mutwala ewaka akutama yera olujja omwana oyo ateekwa okubanga afumba emmere ya mirundi esatu omulundi gumu ali kukuuka ali ku gaasi byonna afumba agadi ng'omutwala agenda okukuma essigiri omwana oyo obufumbo nga bulema ng'owooza nti abaana b'abagagga tebakola ki tebafumba abaana b'abagagga bafumba naye abagagga baalemwa okukitegeera nti omwana olina okusigala ng'omwagala asobole okubeera mu bufumbo eri obutakuswaza kubanga njagala mbabuulire mu hadithi ya bukhari ne musilimu waliwo omusajja bamwyitanga zubairi mutabani wa awa zubairi mutabani wa awa yawasa asima bwawasa asima n'amutuusa eka asima mwana wa nagagga abubakari agenda okumutuusa eka ng'asima masikini alina ensolo bbiri embalaasi n'eŋŋamiya nga byalina naye njagala mbabuulire nabbi yali atambula n'alengera asima nga yeetisse essubi ly'ensolo